Ochalaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako City Bridals ku Kamukamu Plaza. Naira sirimba lero bino binjogera byakumoyo toboyo mtima gwange munda ekukubira nze ne kuntujja omukwano lero njagala otegere nti wampamba wotoli serious nnyo nze sebaka nyabo Wabweru emotoka ez'enjawulo zabadde zibalindidde okusobola okubatwala okwekubya ebifaananyi by'omu Gardens. Babadde ne Rosa Benz ne babeerako ne Open Roof ng'omugula omwami wano bweragidde omukyala nti ngenda kuvuga obulamu bwonna ate era ngenda kuvuga bulungi yamubuze paka mu Gardens munyonyo Took my hand, stop it, and the man on the jukebox, and then we start to dance. And now I'm singing like, girl, you know I want your love. Your love was handmade for somebody like me. Come on now, follow me. Kabeera kaseera kakweraga mukwano, kabeera kaseera kakuwummulamu nga tebanagenda ku reception. Awo buli omu afuukira nti ajjayo poozi ey'omulembe okulaga munne ti bulijjo yali yamwesonga dda. I'm in love with the shape of you. We push and pull like a magnet do. Although my heart is falling too. I'm in love with your body. And last night you were in my room. And now my bedsheets smell like you. Every day discovering something brand new. Well, I'm in love with your body. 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 Every day discovering something brand new. I'm in love with the shape of you. When we came, we let the story begin. We're going out on our first date. You and me are thrifty, so go all you can eat. Fill up your bag and I fill up the plate. We talk for hours and hours about the sweet and the sour and how your family's doing okay. And leaving, getting a taxi, kissing the backseat, tell the driver make the radio play. And I'm singing like, girl, you know I want your love. Your love was handmade for somebody like me. Come on now, follow my lead. I may be crazy, don't mind me. Say, boy, let's not talk too much. Grab on my waist and put that body on me. Come on now, follow my lead. Come on now, follow my lead. I'm in love with the shape. Perango chali muklaba Delta TV tukole ekiri wano sanyu jelele elango mugolo omwami yazenga avuga muchala bwa mugambye gwe ngenda kuvuga for the rest of your life era bwacho namugulira agenda kubanga amujjayo n'abachala we banaye nganyumye ngalabika bulungi lane wamutunulira nga amujjayo mama banenga kirungi nnyo soko mweka haga ko kujjayo Hey. I know who I am. Banenga chirunji. Soko konem. I am. Mukone. And he says I am. I know who I am. Wow. I'm walking power. Hey. I'm walking miracles. Yes. I live a life of favor. Yes. Cause I know who I am. Chiri chitya. Uli mugamba chibanange. Tuli fine. Tebaza mukama okutuusa kuno olunaku. Era tebaza mukama kubanga atukumye bulungi. N'atukolera omukolo omulungi. Nakonyumye. Nebale kusiima. Baneka uniyo nungi. Nebale kusiima. I like your smile mukwano. Wabale kufuna mchala mulungi. Tuli omugambe wabula onkuba sweet. Wasinga okukuba mu face mutunulire. Kwatawo wasinga okukuba. Nawe kwatawo wasinga okukuba mutunulira. All I require for life God has given me and I know who I am. Mwana gwe oliko favor mukikoze muchokola embaga ennungi weeti sebo. Muna ekisa kya Mukama. Mukama yakitukoledde. Mugitegekedde banga ki? Si banga gwanvu nnyo naye Mukama kibaddemu. Mama omwevugidde. Nakyosazeewo okumwevugira. Ono omukyala alimu ekyama. Mama olimu ekyama. Omwami wo gwe wamuzuulamu ki? Kunjagala. Mugambe you love me. Beera ng'obimuga mugambe you love me. Biki.
Honey, I know you love me, you cherish me, you respect me, you honor me, and you chose me among all the ladies. Yes. And Been together for how long? we've not been together. Okay. We are just going to start our marriage. Because some men of these days bagamba nti munnange. Yensonga lwaki nkugambye Mukama kibaddemu. Yes. How did you meet? Wow. In charge, someone's home, where? We met in hospital Are you sure? where she works. And you were sick. And she was the doctor. I'd gone for checkup and she's the one who checked me up. Kwegamba musawo, kyekyo musawo wo bambi. Kale mukwano, oyagala muweereza kayimba ky'omwami wo tubaleke kuba abantu babaliriridde, abantu bali excited obalaba. Nange kalibatanya. Kalibatanya bambi. Nawe muweereze sewo. Wow. Oba kalutungu tofaayo. Neda, there is a song I love so much and she loves it, only that I've forgotten the title. You can sing the line that you want her to hear. It's about... I'm a bit confused. I know it's love. I'm a bit confused. I'm a bit confused. Singo kwagala munne. Nze. Mama akulimba yenze. Nze asoso kiddamu. Kati kanzire mu kibuza asooka okwogera nga yasinga 1 2 3 ani asinga akasembayo ani asinga kanze we high five y'obuwanguzi. Yes. Kale leka tubaleke mukwano abagole baffe katubaleke kwata ekyebbeeyi kyo okitwale mpola mpola bagulawo olujja olubayingiza. Batukise ku reception bagikwatidde ku Koi Ping era omwami yamuvuze omukyala n'amuyingiriza ddala mu reception. Ne basala akaguwa akabadde kalaga nti kati basala akaguwa akabayingiza mu bulamu obupya obw'ekifulumbo wabula bakonya omuziki na buli omu bwagendako mu ludda lw'abantu be. Kati nyumira akaseera kano kujagana naye owulira otya mami? Mpulira ng'essanyu linzita kubanga omwana wange dadi waabwe bwe yagenda bwe yafa nasaba kubanga tuli balokole nange nga ndi mulokole neŋŋamba nti Mukama era abaana bange njagala batuukirire mu kitiibwa era Mukama naye n'akikola. Ndi musanyufu nnyo Mukama akikoze era nkyebaliza Mukama. Kaba yeesigamako abeezewo amaka ge. Emubuulira muwala wange bino byonna Mukama yabikoze era nga bwe yeekwata byonna twabijja mu ssaala balina okubikwatirira n'essaala era amanyi nti bamalako kubanga ebya Mukama shiwadiiru shiwadiiru. Mami dayokone
Francis weyiye Amina amina. Webale nnyo by'okoledde omugole wa. Sinze ne Mukama yabikoze. Amanya gaffe. Amanya bampita Pastor Charles Businge. Wewa mukwano. I'm the senior pastor of On the Rock Rivers of Joy Church. Kazo below the playing field. Asinge kwesigama ku kyabagole baffe. Well, trusting the Lord. Yes. And obedience. Yes. I've been with Juliet for quite a number of years, and I've been ministering to her and mostly imparting a word of obedience upon her life. She humbled herself and obeyed, and through the word, God has made her successful. Bakoze keki ya madala 10 nga balina neyo makati ennene nnyo eno yabadde egendera ku kala yaabwe oba theme color yabadde white, green ne yellow. Shout your name this evening for what you have done. May your name be glorified. We thank you for Juliet and Francis. We thank you for the blessings. We thank you for abantu abalina eddiini reception bagitandisiza na kusaba. Thank you for everything. May your name be glorified. Father, make their lives a blessing. Whatever they can do, reception Delta TV, a blessing in their lives. And even all these people in this place, I declare the blessings of God upon their lives. I declare security upon their lives. Let all go well for them till we end. In Jesus' name. City Bridals ku Kamukamu Plaza. Omukwano leero njagala otegere nti